mukwano gwange bebe kuli ya imbo luimba nkola byafayo ya luimba buyimbi owe magere na abitambulira owaye ojegede ya kola byafayo omwa nze wena kakasiza sad track mbogo chagulanyi ye speech jawadenga mazo kulia nengamba tulikuchiwa if you don't me you don't know me just look at my poster mwana chasolo chogerechi oyo mwana abobwain statement yakubye line nyeji if you don't know me look at my banner look at my banner aba kuleso yo mwana ku myaka ejo echa baba tachimugambye bugambi aba stake the why kache baita confidence leadership it's at its peak nego tegedde je tugenda bali abana ebalabye ku kala nabagamba wano kala kati waliwo abana zebategeera red and others No, guay, ya tu colabi no te va a visobo la dono, dices cabacoma, jaga kutaka, infantry takataka, alo, usika, 7911, ngena kuzomwezi, nyakuro kutano, ngena kuvera uma, jaga kutaka, mukulikechi ubalo, ave usika, sabi subira, you don't know, another problem, ngena kuzomwezi, nya, gajeyolo, ni usika, au. Jino jombi ngawa ingeza kuwate nga kutegeza kumukutu kwe gara byogere tuina bivu gani kana chete producti banu waku ya mako kuwate ya kuzigula mmobili tawenzi wa sukari ausazi pressure ya kwa sako kumastabilisho ni msajja nga weta kukwate nga oyambi wako okuza ako mbula mubo kwa ulijo wa mchisenge walinye Dr. Senge basangwa kwa accessibility in Rwaga Road waliopo Rwaga Road enambe ziri wansi wa screen house kozese ajia kuwate nga kuyambila dala mluji nyo mpola then abantu be busika ku club 7791 kaba kagera kuba tenga jao ngina kuzomwezi nya mwezi guno kutani kalugena kwa ruwa kutanu so no rensonge wujo kwa tengo digidira nabade nemwe mwaje na nganti akafo bantu bachamfu bantu badigida abantu be yagala bachakaze bulunji so nawo so kwa tengo genda ho no digida mpola kristo nayo garage bali basangi basodi za lire njovu ku kizimbe opposite kizimbe kya njovu ali ku kenjoyi msajja afedani we yakola business ye esige enjala nekola enjala banichu bajita menichua ne pedichua and pedichua oyongera kono gamba to gamba bugambi dan bane tina muganda afedani owa NBS muganda wa fwe tubere mu kama fwe tino situlabana bana baba tubere dewo yes siche echo tina ko kali okongera ka ko mulimu walige na ku media enda tuzogera dan ya uli asoro ko teka onaga Nzego balanga wali Dan producer wa Sanyuka Morning Goon Express abera uko no mwala ono Goon Anatalia so tumuwagire Sheikh America kwa moyalo baduwa asangi basaliza lile na luvule kabulengwa aine bizubye na ine byokwebuza wali nyo enamba kweli awo so kwa tengo mukubira mpola kakati tugena soka tuite koko mbivule vya badeo over mumbere vya sabwe ya giza kukwati nga bitabuka tugena soka tusale koko tusoka tusale ewa Geoffrey Mutaya kakonita kaso kambuza kubantu abantu batolo gambo inadami siyo wisdom amanya kanga inze kaya wisdom tawani womulale ya kulia kumato mtali mazine seri laka bulijomba gamba tuwabe ruengo isi ngeo ntingila Uganda tulibana basaba sajia kawaka netu watu kane ngeo tuwazichu samu bano bakalaamu kubanga Uganda nnyo bibali bakala ndi munyala ne munange kankule kakalaamu ebyo koze eroge nakunzi zayi munyala bunyala awo bunyala baganda tugere mas echo wakuno chimeze gumweretera natekawo sente ezo chimera echimeze chimeze ajanyinyore atambulemu ngo munyala talinamu wade kasai karoyo naka wabaya garantwane mkote wade naka tono weka tupozi nga kaina mkamu 7 naka is a captain nga mama anga weyari maje what else does he have usikide katima nema ka anti no chenja gero kugamba eka yunga wali yoroyo family eya mwe jetu samu na HT wa Mbuganda ama Anthony asa njokete ubi jetu samu abanyala baina gundi baina namulondo mbulange chiringa abakochi chimeze tali asola namwade kanamulondo ne wabagenze ne wagenda mchabazinga ate bali abasoga bamukuba bukubi mbo
Badi yaba tebekaji wapupe mboku. Kubanga taina wa the royal brand. Chino nchogela. Siku vola, mubola. Nchogela nga gemazima. The royal family. Yenye kayungeyo. Eyo na yona jemu gamba. Weri. Ya tujimanyi. Omulembe waguli ja erivayo. Nena mulondo yayo kweri. Naba coach. Olabe coach. Ze chembanyi government yenu. Yegeze netabula haba coach. Nalabo ono prime minister abu. Baya ye wame mwoge ndabula. Ngayo gira. Mbu agoba katikilo wabu gana. Nenga anaye. Eyaloga banange buno bunankane. How can you send your chest in the kingdom of the prime minister kingdom ya Uganda? Really? How? How? Nga teka kati. Actually, how? Mburuwa kuwango inama, je government, kwa dama, je, bagambia kuwa waka waka Uganda. Kankubule, gwe kankubule, gwe, olimu wana muto. Nje nabagamba abantu, waka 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 Uganda. Nuhu olimu ufota, newa, tola tijaga President Museveni, nasoro buja kechikolimu. Obote ya buja kechikolimu. Obote ya lino kula gechintweti, just to some story. Actually, kankubule chintimu. Obwaka bakabwabu I mean obukulembeze bwobote Milton obote bwakola mistake mumbulambwayo obote takula nko mistake yona obote build Uganda more than 7 in 9 years more than 7 for 30 7 to atola miaka ana obote mbiyakola bogato obote 1 no obote 2 toweza miaka 10 nene yeye ya jirie 5 ne jie ali mu 10 ndozo 10 biyakola miaka 10 7 tanabikola miaka 3 mwejo Musebe ni yazimbe chirudu, temuni, muri mupanadu. Gendo la yobote biyazimba. Yazimba marwari yogari faro spito. Yonane mulango, muistani, egombe wafe, eno wa. Tuli kumarwari yogoka, damu infrastructure. Che, oteke di chemgama, na yobote ya college in twitch. Kuba waka waka wabu ganda, nata wetu, obu waka waka wabu ganda, na chigamba. Wisdom yowestana ye, ne waluwecho kiliza. Inze siso wembanja gero mkisogupe waka tunda Bible ngamba. Eji kusabila kwangeli balita Israeli siso bila Amerika. Elanzo soro kusa nga musara. Nga katonda wa Israeli. Katonda wa Israeli. Fenano. Nabana aha. Kubanga spiritually dini jenzi kiliza yeyo wali omukisa. Kati waka wako wa Uganda. Bwe wale takatonda wanu. Ama wanga amalala gona gali mbusamize. Gomanyo mbusamize wali mwankole. Ka obusamize bwali mwankole ngabuti ntabuti kabaka obwaka makawa buganda bwale to bulokole wan okukiriza permission otherwise bandi bukubye otegede kati chobola abajja mu western ne butinta kati God cannot forget that kingdom chichengeza ko kugamba kati chief domu wano NRM government gwe pika okuba makawa makawa buganda mba mutwala chikolimu okawulya Kaye tugene maso, soke tugene maso. Neda njasa akonkoge demu. Wewali. Kazi. Toja kazi. Anti ya mayuka nakuwa nkagambe. Ochimanyi intino mubaibuli. Omukule mbeza katonda guwamanyi ya baka baka. Chitufu. Egwange nilimu kabaka nuhuwa gambo utia. Bishop Rui ya bishop mesa President Seven. Egwange nilimu kabaka tebakulimba. Katonda tana yoga na President wa gwange. Asoka waka baka. Katulia kana kato. Boboli mu nyara. Erie kayunga ne bakole ensobi oba enakasongola nabelawo nemu ne kabaka wa menakole ensobi okubo bwaka bako buliko omukisa ekikoli mu chebufu ne wamu bwaka baka nawo tisikirako ekikoli mu eri chemugendo kola ne bakimeze bamu bemuita bakabaka namu abanyana mugenda chifu nako katonda bwatu watambula kakala musoro kula bange waluwe bikoli mu bya sechinom waluwe byegwanga Nego tokere chenga. Waluwe bikoli mukatonda byagaba. Anyeta kale. Ani njagalo gamba baganda banga bali enakasongola ne kayunga na chi. Bwetu babano bakimeza abataina amuro yo blood. Nakasongola liyo balu. Eha, yes, those are Baganda people. We became Baganda here. Those are Baganda people. Let me tell you. Bwe mbalabula mbalabula bwenti. Bwe mundi ane mukola government bebagambye ntino ebakozise mbobwa kaka bwa Buganda. One, mugenda kutwala ekikolimu echegwanga lya mwe. Nga chiruma na abantu wa mwemuga antino wa kurembea chobola ba oso sange guangerimu nga liri yao evo wavu mbunza bichemyo na miliye yu tugende kuchiriwo kale tuba niliza konyo ne mkwa niliza ko omanyi omanyi walugo mkwano guange gogela novu zene ya gali ya kukabati menda omanyi tuli wano geti wajigura
Net gate, oh, you take it. Kakati, okay. Kakati, oh, my lamp again. Oh, my jetty. Eh, by the way, can't happen to the company. Unapa kabalu kwa nisika mulembe nyo katewa nengana kumza nyo sika mulembe kati sika mulembe kati mulaba angalieri ama nye ino tuwa tuka bantu neiba yo ange yebario mosi gundi kakati wabele uwo abo bario mosi taso na kukiriza kutuka kugeti wa doku no wabo ya garachibiri titio gende wa neiba neza o ngamba buka jamu wano ni watuka muze ya gambye Bonga na mani, KAKALAAMU. Mani, KAKALAAMU. Dero ako isima. Ojukira chini. Hey, kutuke kwa. Ojukira, KAKALAAMU ojukira na gamba chini chini. Hey. KAKALAAMU ofuna kama nenzo kumi, kumi na tana abiri. Chiga manje na bana ba Dubai. Hey. KAKALAAMU, mpita no ngamba atenze kati nyi KAKALAAMU nekusanga ngaluwo wantu okuze no ngamba kaye nina broker zilemyo kuve wantu bemba sina sente ziteka motuka yange tulijijanja because nze mama ange yankuza changamba ati munsimuno bana basuru basoro kuponya bonyesi nati soberanga ne woteko ruba I know kati echo nchikugamba kubanga oli muganda wange era nchiremera sachi gamba akinga memiru ninge yes no we baba no kaye kati kakwe kiza twaliye wa murwana muzeyi wange ali antute yali mukwano nyo gwa murwana and I didn't know kakati twatutute awa murwana kawa kasanga kansango bo bitye makage kansango kakati wava no ani tata bebe cool ngali wale mukuru bidandi sali nanyimya story najebunye kanga tolerize of course wali bali bakungu kwano okutuka okulumbe sibuli muntu le kucha kakati mnai nfunye chance ntuta saja banyimya toyagana kuva wali ngulyo mulambo gwe nalaba ka abantu gwononya mu office nga tofuna appointment nenga bonna muri amukungu bagatenga kubuliriza kwanga abamanyi nawo kutuka awo oli kwa another level yes kakati omusajja mutata wabidandi sali nanyimya story siri jera bila yagamba bwatu nti obajja atano bajja nkaga bagula plot Bubagula poloti. Nga baji guze na umusajia mnyankole. Yobaye kategaya. Nga baba, ono muganda, ono mnyankole. Baguze poloti. Mbwetenka nobetia. Katiebye dabiali bia kusara buwebiti. Na ina agamba nga sinene mbu eka. Yari poloti. Kakati, mkulu murwana mbu yari avuga obazi tipa. Mbwebiso mbo musenyu. Kalibisele ondoza elifitezari wobwebio. Bwaja nga somba broker na msenyu nga netipa yeye na abuza katibano mkuru bidandi sali no musajja gosajjukuru ba yali kategaya ne the tribe yali ya ono muganda ono munyanko le chenzi jukira kubanga kati yali mukungu nga mama ze puliza buliza tusola muga sebo oli ogambyani nenga I'm listening yeah. Tekwali kasinda nenga to down na gamba bwati murwana najja kuchalo ingaita bwati nabuza waliwe basaye wabadde chinti ya waliwe bavubuka baguzeo ti muvubuka bavubuka ne bamugamba amune waliwe bavubuka babiri omu muganda omu munyankole baguzeo nabuze chibuzo baluganda oba si baluganda ti baguzao he bagula wiche wederwa kwanga tibaina bambi bulungi sente singa batanso kuzimbao omanyimu rwanda chakola Murwana yagenda naleta buloka obatipa namba naleta gundi zo musenyu ngezo nabiwa mu proti okay. Abitunyimiza mukuru bidandi wabi ngatamanyi bidandi tamanyi kategaya I tend to be collected wabaye ali kategaya but I remember yayogere linya bweritu kati mukuru bidandi atugamba bali bavubukanga bavu naye bafunye ku busente bwabo bwe bagure wanga Balambulanga buli nfanyima nenda kubiri. Buli nna kubiri ngabaje ne balambulawo, mbune bali nyirira wone bali nya kukuti ngoka wanwe waffe. Kati bagenda okujja, basanga buloka no musenyi. Mukuru bidandi sali yagamba yafako Said. Katazirike. Agamba yalowoza. Inti wali wato omugagge yabye ttaka. Hey, imbu yatya nnyo Ate mune yari mugumbu yate yatia nyo. Nakamba sentuza. Nakambia tetugura watu. Olaba. Ya, yeah, ya, yeah. Ya. Mukukaba uko baba chakaba. Omuntu kuchara java. Kola chi? Haba gamba. Tiba nange chiche ukuba denga mukaba mwababubuka. Ngabidandi agamba. Batubi. Ati batubi.
ndi cheda kali afe eri walino mbo muzaja ngabaga atele muimirideko ne baba bye baba bye eteli amwe tyante twaguze okatusanze broker ne misenyu nachi amanchi yabagamba temuna bakuchitegera tyate ekiriwa timusei murwana wabatule yes atana fuka wabatule nga wali achali mwafu naye nga temugagga gwe bisere byo mujatano baje akaga ngo vuga chintu echo ya nagamba yazene bamunyumiza ti abavubuka ababiri ngo mu muganda mu westana baguze poloti eyo ba nabuza bagenda kola mu chintu kuzimba obwongo nabuza ba luganda anti nedda ndoza nabasasira yabagulide block yabagulide omusenyi akoze ti yabagambye Tiyata natugamba, kati olio mwami ya babu uza. Ni ye unya nyo mutima kwa mkuru murwana anti. Ya guze nemi ntuke nebaguli ya tabamanyi. Otakete. Ya gula angataya gala baana kuja mwebaza. Na iya kwati wako chitegeza achi. Mubuganda wanuruwa kubange insafe. Insafe day. Nga naba tufuga haba singa bafu. Sibo na. Haba tusinga bafu. Tiba agarobe muavu. Kakalaamu. Bantu batono nyaso. Rokura abu hati. Ngoli successful. Naba. Nasa nyuka. Inze njine nyumba za mikwano jangiru. Wakuanga. Zine. Bana bantu bora haba. Nonze banja buwaza. Zema inze maririza. No mubalango umumanyi income ye. No mubala. Na yenga sinzi. Dewalu kwe manyi. Yakubanga bloka nga zita. Bambi tangamba. E nyumba ne mulemera side bachi ngamba bugambi ne mutunuliranti ne ate waliyo ne neba nina mu musaibe sitayambi kubanga boba sitwala anti it's a must oli muganda wange mbu nyinokola ki kakalaamu kankubulire wotambulyanga ko byo jja kugwa katonda akugatta ku bantu ne bafuka baganda bone family yo sikuliseyo ngiende ku kibuzo cyo kubanga tutenda kikanyenge mukuru bidandi sari yatunyumiza nti Murwana yakwatibwako n'abasasira. Kati kye nayiga mweye emboozi ekyo. Nebesisinkana. Ulekana kantu. Nawulira mukulu bidandi sali ng'anyumya nga baguze ettaka. Tebalina sente zizimba. Omanyi omukozi nze kubuulira bino lwaki njogera ku mata. Mama wange we yava mu majje n'ayambala ku meseji n'ayingira nakasereyo. Ne tumera mu bufulaati obwo nga tetulina nzija ne tuba n'obulamu kakalaamu nalaba omukazi oli ng'atuwa obulamu nunu si bona buka bazaala yalonda abaana musanvu ku street nze okutegeera nti banamuli si baganda bange mama wange ng'agenda kufa nga nze mmanyi baganda baffe bafumbiddwa ku baana musanvu be yalonda ku street ogu ye yagezaako okuddayo ne bamukuba amasasi n'afa ne tukula n'abaana mukaaga omuno mwagala we bali kati oke bakimanyira kati bali okke tusobola okyogerako Naye fenna yatuwa obulamu obweyagaza. Kyovola ba she inspired me kakalaamu omanyi abaana bennina nga bakulu naye nga sinze bazaala naye nga baana bange. Yino oli owapi senior for yaze yangambi muzeeyi. Njagala nnyo soma ebyamasanyalaze naye kazeeyo ku elevu. Bambi. Era ali ku elevu. Yazeeyo. Ono atera okuleeta emmere eringa. Atera okuyo. Atera omusawo ye aliwo sister wange yagamba nze tali kinkaka kukola. Kanjira ntula wano babeere mugundi. Te watu tatu kamfu baisha nalia eyo je babera namugamba tsoke era bangambe yali somwa no mulwadde wa na musawo ne mpuri lesanyu kati na yenyi nache na yiga bidandi salinga anyumya yagamba bwati no yewe yali anyumya ne mfuna ekigambo katonda chinte ko ba mutwe nagamba abavubuka ababiri we baba agule ttaka ebyeddala lyandi bale myo kuzimbako ne ntegera che bayita ati Ogule takachirala, no dizimba mchirala. Bwe nangye chigambe chigamba, nti kakalaamu abana bana bakole Dubai bano, bora bakole Dubai, Abu Dhabi, Saudi. Okole miaka ebiri, abafunye milioni aga abiri. Neku milioni abiri miaka ebiri, waluwa milioni tano zaako miawo, mama arwadde, gundi arwadde, boyfriend. Otekede, asoro fisa milioni inga kumina bili kumina satu, echinene nyo kuminezo. Milioni kumina tanezo, wogena no gulamo poloti. Ejja kule muzimbamu kubango gule takachirala nokulizimbamu kirala kicho ino kula aso inacho yiga kubira wisdom kubira kakalaamu kubira ba azra kubba kugo kubira kulete obuyumbo obubula ene nyumba nene nola boss cottage basoro zigwa kongo yo muchara azitunda nga akuita milioni 17 ngataweza nto zina cash no mugamba nyina 10 nezi 14 cash Muzei nzikiriza nyingire nyumba tukule ndagano pe miezejo.
ndi kusasula milioni yo ngosigazza mwene emu emu no jikoso kulongosa rumu emu no ingiza mu mpangisa mito wano wane kitone nyo kalumu akatono ka 18 agendo jingiramu obo butono poku zino obo ezo ofunyana mwetano no musimba ko na ini kaka walize muganda ngali agendo kukuba masasa ali au yeyagala bwakwe chichikomela au nakwata sente ze nga yakave yeso maria bitya atoyo ndi kunyumiza chevola gamba kalika kasajja kakalinga kadodi ndote we have people here who are fought for this government yejira emundu a nakwata sente ze ne mugamba zimpe ina visa jensa ba zite ku account ya ngenjifuni nenga mazo mubala ino muchala waka nazileta bwatu yazileta nengenda wa au ese chikomera oyo yali asamba mpira tenywa yetenywa tate uyu chikomera cha kabinyo kati ye yaddakawo brother wange che chikomera ye yaddakawo nenzi jawo ngo musajja atunda bugundi ziri nya nenga ziri nga nyumba nene gwete nembala anti wane wafe awo ne walongo se chitone nyo 17 bazimuwa nenkwata sente ziyamba mbuzite ku account yange nze ate yatambula ate gompezi itewo nensasura ne mwita signing endagano no uyagenda kusoma somali nye nanga kazi je mtu kanajire kanali nye bode uyagenda yena saini nga wati ya teramu nanga ina kupama sasi kubani ingo teke ina senti ina mugamba ina gankube kubanga inda gani ya wete da nisena ina senti testu teda goma ya chari yao elo si ya jagundi ya jabani muganda wange ya singo kwa rumu yenga na mugambe nyumbe no msajo no mulaba tatunze nti mwavu yaina bakamaye bakazi batavula na sara ujitu ne mugamba bo jirongosa ogenda siga zako rumu ngazi eringa tsengana dilo ne mugamba ogenda jirongosa bo ne mugamba ogenda bo jirongosa oteka mutoi murumu yo oteka machinabiro okora bo ne mugamba siga za rumu ezo ekitone nyo nga bakubyao bagenda kuwe mitoro 17 pa rumu uliriza gendo buza aba maji abasokerwa ako sente zibaba wo mwezi bali mwaga kati oina rumu 3 buli emu ya 17 17 sigamye ntino ali mwezi gwasa 17 tesende meko ya singo kuagale wantu awo kubanga school fees zo mwana omu yazikola era yagalawo na nyo ne yanzira chi mundu njagala okwogera mainsi cho badoge no kumbuza bana mwe muyigire kuba bidandisani ogula ettaka kirala n'okulizimba ko kirala genda ogula obuyumba kasato ogula mu mazzi obwo mazzi buba buzibu ne buba bubiri busatu ne bakujerega bobo budde Dubai sura mwaka buli obubiri bakuwe mitwalo 10 era 10 je mitwalo aga asatu ejasa tosoro kubera kuba na abasiru abatufuga wano nga neto bakufuga nnyo n'ogula ka TV ko ka free to air ngoraba ko wisdom ne kakalaamu n'otandikirawo n'omanya kanine myezi musanvu ziri rumu zimpe ticket de Dubai I know gotagere chengamba yeah. Bana mwemba bulira kubanga omuntu abera mu America obwe bungereza ateye mu bulira kirala neyo mwana we Dubai Abu Dhabi Saudi Arabia Qatar bye mugamba lwaki mbigamba chagala uliza wisdom as a matter of njagala obere wa kabi tuchivute nene bana yetu wano kabalu koni akatono tono sika akamuna polia inanye bali omusi sema na yeye ila business jali mukusetting omwaka guno ojajulira nida kanu account ko njaga katuke bulungu ah no kateka wa mai katibu katuna ya kukola uruo no kateka gwe kaja kufu kashubuliriza kakala abantu abamu baba kolegi ntelo nze mutaja na ngamba na uri doyo ha oyo abo bola babe wana tingenda kuteka business bitya sente za abantu bazi kuba bukubi which is okay kubanga guno mulembe kwa babbi kati ne kati omwaka guno ha business a million yebi ozijewa oyo kati kakala mkakubuli gwe nkuwa nyo respect why olaze from zero gwe kati nsoro kutwala mu workshops zokola no yogera noga mfuna sente west ne west nzigatta bwenti ne ntolako omwana akuuliriza ze tondet our guy juzi nasanga abantu mu governor ngo bingamba oli omunyonyola toyina motoka 10 zona ziko number plate ne uchikolotya ngenga bya kunyonyola bena tebi kwata tebigatta tebigatta abo si batwala mu workshop ntwala gwe kati oyo gwo ngamba mbya ha wisdom lindo mwaka guno oguno mulembe gwa babbi ate mama bali mu kibina president yali corona agamba beti ndekera ababbi banga
atotia nje ya gamba yali kolono na gamba bet tokwata kubana ababi why bono bakanga sente bagenda zitwala bulaya baleke wan segezo bubbi buri authorized kati one wanazimba tankolera ateka kalamu yigachina nawe asa omuntu ne wabane milioni 5 nga tezigasa kusana mukubira simu ngo ina chikuta kizibu teziba zizo zarachi baje twali twele kanero zarachi mita anko baje holo zarachi gashumba mita anko gashumba respect baje yo gora woyo chokola baje na mugamba yali oyo baje yali soro kuri akaruke nakao oyo I am a young man. Abana bitu era oyose no chikola boti era genda direct yao nza kirese bwentyo nenda genda boti ngawo baddo genze kwa kabinyao abana abato baonyao anti kati baonyo kwanga abato bameka betina genda tabdilira manyola nandi ko ddo mutwalo singa nyina wano sente genda nyo kubaonyao sadra ndaba ne mutawani wa edimutwe aha abo nabona bayingide byobufuzi aha bakozesa kala emyufu posters ngirije bazikubisam kale kangambe wendi abana mu bayingide mu byobufuzi ngabachali bato nemwaleta direct ngamubayingiza ngamukozesa oba mwagala kozesa bibina oba mwagala asa tucha ineta chikaza pende nyambe kukakalamu ndabanga atachileta vuludo chichamu lero ngeenda kolanti leta kumanya shadraka no wa principal gwe ngamba ojo wa principal Bobi Wine ngeenda chileta ngeenda chileta anti ya ngeenda chileta kakalamu na bagamba bali bajerega badanga ndabo isi majereka jerega homo yubari homo ana ala vila kono nio leta babo Omwana ali bakambastole oli omule mkuru. Gwe eyo bakambastole alesewa inspire. Eyo sabi gamba katika nkubuli oyo kasujja aja kumala kwetonda. Ata abaganda tebera bila kakalamu abaganda bazibu. Abaganda tujja kola chibulu cha munapo ali abere South nkubuli. Bicha musala nyo. Aho. Nya tugena kola eno kegwe. Echamu napo nchala bele South. Bichamu sala nyo. Echo. Na gamba abantu wa Buganda wano. Na atari Muganda bafuka Baganda. That is one, two. Neyo kugamba kiriza. No ota niko kubuza wa abantu. Buri mutuye na ea. Nita ya kala Bobi Wine. Siku wanga. Actually chale mabwe nari mokutekira. Balo uza. Bweba na gamba. Bobi. Mwezi. Bobi. Mwenye wanjaga. Bobi muyaye. People, mwalata riva yaye chiche mtu kore doku jako tuba. Baku video mkungu mwalala, hechifana ingari kufukira chizimbe. Nguru ya fukira Serena. Bajerio mwalala wabwe no mkopi, bafukira vizimbe kwa vama nilo kufuka buli wa mba bina mungula. Bafu yisa. Adiona, bafu yisa buli wa wasanze. Na yekati bo, abeita abeita siba yaye, kakala mkakubuli. Njagala mbure fetuwa akuratu. Ngawa kubuza, deputy speaker, semi speaker, oyogera bakabwayi, babyani, ngaba sajjo bogera bakinda kibe jinja. Ngo bogera nawe wulire sanyu. Nga ifirit oyogera minister education noga ya, fetu akura nze nakura. Tumanyi nti wali oba district education officer. Ngo bagwa ku masomero, bagwa bugwi batukira muto inoli okonda bila bagobe di master. Labakati. Esomero bali ocha orinde liyasiru kwa kukujia. District Health Gundi Education Officer wa Kampala alua, baba mara muamani. District Health Officer atola district bali lida. Where are they? Where are they? Katiba na batu manjira chiche batu kole day. Babu deri munkola, babu deri simanya mbizinga, babu na babi. Nebaji wano mbubamba na abgama suti, ababi bawa na wakula mkapumeti goma manji. Kastanse baku babu kubi, kakalamu, kani kakalamu kuno mrembe kwa fe. Dina kwa mwana wakendo kwe simba wongu. Ayokerechi, inze, nakubawe linya, tata wange kakalamu, oriokola babu lulu wakendo kuyola. Why? Kakalamu inachoyongela, impartation,
we feel your impact buli wokola ku ready abana bangera kuogeranga gwe abana bakulaba ku YouTube ku Uganda byogere bagamba oyo otegede bana ababi batukolede basiba mugava na kunywa gundi na mbuto ko kareri sibe bali banywa mataka ko radi sibe bongo bone bate kamupi abalinganga nanka mifareso kakati nzija Bobi Wine Omwana we kubaita Shadrack Mbogo Chagulanyi yesimbye we nalya nzo ono gundi achimanyi mtu anonya amasomero ko mwana wange nengamba echatre mesenaria I thought ngenda kubere nalya na ina chengendo kubazamu ngendo gattako kweto lako nze ntio upangisa I know nengamba kankome wano nenali maze era na booking a 1 year prayer by the way omwana ali wa miaka ebiri kitundu ne booking Nesa sura before 1 year but actually when natuka ne bandeta ne wa yali the mistress nga na mukazi nali sina kufuka nyenyenyenye wa kitalo nenge era nkubi wansaba mmanye tunyumya aone tukola nga nono omwana mwako kuja mulete but the distance kubanga Uganda transport system ekulemesa ebirungi nali siwala kubanga ndi kuhaiwe tojira ba siwala kubanga omwana bamuvuka wali okuweta mu kugundi ku roundabout yetinda ngali nalia kati lulina gani la darwansoga kalere bantu anakurawo fly over yes nentinda nga wamenya inajjamu abao singa chali luli ogamba ko kale era bandikiri dawo ngabale gabule street no kuvayo kule gabule street na kati abayo kesi okumaya Uganda sinfu plan ya northern bypass ekubo lina kubera okukuka wali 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 nyumba pamita pasta kamyabera UK bagano musa sura sentence na agenda abawabira yabagamba sendeze mumpa mumfune plot temuzimba plot ku Kampala bali omwe busente butoni atende tumwagira yagamba temuja sura nyumba yangenze plot temumpa sente atize mumpa munonyeze plot yenka nankanei nze jajizimba temte kamna nyumba ababbi abo ne bagana ne batulemese kubo eriba ku northern okwambuka nerine rikirira bazirya ababbi abali wano tulibyogerako naye waino kubawe kubone wano ne wali nerili erifutu keri ne yobubbi obuli wano tubakorere ki naye nge sente zimbye rinodo ne kubo nze gwe nange fetu gendo bisa sura I know kanze ku Sadrack inspiring kati ngenda kugamba omanyi bagenze ne balete ekintu kya Solomon Kampala amwana abana boyo bamukopako kankubuli nayogere ekintu sa hate gwetira kati tojuke nunu namugamba ati unugula namugamba nti no Bobi Wine ajja tufuga ko wano n'abaana be ate twenanga tukkiriza kubanga those are generation leaders omwana kakalaamu omwana okay, sijamu omwana kakalaamu tasana mtu mamasaka tasana mtu majinja tasana mtu makasubi tasana mtu makampala road hali kugagoga asa asimayi mitya bali abasajja abalina ebirooto uli abaana be babatuuma Kampala Mbogo otegedde otegedde kyemugamba Mbogo kirina kyesegeza mu Buganda leadership gana wali owambogo kawempoolabe kati kankubuulire tubadde lwakubanga abamawule ba wano tebakyogerako tuvudde embalala ng'omwana wa NUP omunyankole apye embalala university good president abamawule baganye kyogerako wano tukiridde masomero eyo nalya gyolaba hillside and green hill nalya eyo gyolaba kugambye nze baawe omwana wange I know what it means omwana okuba prefect mu eryo essomero sibyo bino ebisomero somero simanya sini ya prefect edi prefect sina edi prefect yomanyi I know anti ya edi yatwala bano bonna twala tugende edi prefect atula mu administration nganze nali minister ku university ngande omwana Bobi Wine atula mu administration mupiti erya somero bakwana amasomero ga magayi pi yakalina maulizo agayito specific tajabi mama nyabo akatabana bakopu Wine omuntu ye kasoro basinga no accent gundi sanga lya mbogo aderwa kwanga naye akulide nyeri mama katika kule omwana Bobi Wine oyo muto oyo asemba yo muwala omwana ayogera ate yajja buzina atalika kwogera nengamba banaye katonda wa eno family ajiwe sage nayongera ko nokugulu ebyo yaddira bwati emikono nate yako okugulu naba wana amala ngotere chengamba sebo nkufuna kati omwana wa Bobi Wine
obukulembeze mu mutansi akyali mu ssomero kati buli abadde ayasama agamba abaana bakwekala ayogera byayogera babala abobwaine bagenda mukapako byabuyaye leadership goroza abaana abobwe ntibalaba this is their generation abamu bano batubuulire abaabwe bwe batusibako bali liddawa nze nakugamba ino government teri ataali mwavu okugyako lugunda bali bannaku baavu batubuulire ennyimba ze balina mu 60s kati mbuulira ba abaana baabwe kwegyo emyaka baali liddawa I challenge them ata nnimbye njagala mbuulire mu gavumenti eno atandike ku mukulembeze prime minister tuddewa ani ono prime minister bamuyita batya alupo abuuli nabbanja tubuulire abaana be bali babaddeko wa prefect which I challenge leadership nakugamba every generation katonda akyusa omulembe bw'olemerako yakwettira katonda yeyatta musa yeyatta sawulo bano we banaalemerako katonda yagenda obata nkubulidde mbagamba bino kubanga mbaagala okufa kuli kwa buli omu ati waliwo okufa ng'ogenda mu geyena bagambye ntino sawulo yagenda mu ggulu katonda wakwettira wovu aye sawulo baamukimanya bakiba n'omwana we jonathan kati w'olemera mu mulembe nga si gugwo ng'oli mukulembeze katonda yakwettira nze waliwo abakulembeze bendabira ddala nga wallahi bilight alive katonda agenda obakimako wano tubeerabeerabeera nkubulidde kubanga bw'oba osobola okusoma seasons and times otegeera fetubadde wano nga tulabira ddala nti russia egenda kuba ukraine kubanga ffe abagomere abasomi b'ebitabo otunira putin yakola speech like 2 hours nannyonnyola russia gye yava wetuuse lwaki abazungu tebajagala nali ne gideon oyo mumanyi ansinga histori efirimu mipiira ayagala nnyo amerika ne mugagwe gideon oyo omusajja omurussia agenda kulumba ukraine taka tekisoboka amerika ne muganda dumoji oliŋŋamba nkunyonyola ebyafaayo bya putin otegedde bw'ogenda n'osoma akatabo ka hillary clinton bakayita hard choices yagamba bw'ati waliwo omusajja omurussia yali ava mu lutalo ng'akomayo waka n'asanga abasirikale nga bassa abantu ng'abantu bonna bali mu bitabo bya musaayi aba abatunudde bw'ati n'alaba omukyala eyali ayambadde engatto nga mu butuufu zifaanana wa mukazi we n'adduka emisinde n'amutuuka omukebera nga ye mukyala we gwe bakubye amasasi naye nga bali mu bano abasirikale abaaliwo baali bazze kukwata mirambo gijjawo genda giziika bagiziika mu masgrave n'abeegayirira bamukkiriza gye mukyala wa mweziikire kyali tekikkirizibwa nga balina baziika mu masgrave toyonona ttaka ne bakkiriza ne bamumuwa n'akwata omukazi agende amulongoosa amusibe bulungi kuba yali ayagala nnyo omukazi we aba amulongoosa amusiba agenda okukwata ku mukazi ng'alina entunuuzi talaze omujanjaba omukazi nadda engulu kumbe baali bagenda mumuziika nga mulamu masgrave waita emyaka 10 oyo omukazi gwe baali bagenda oziika yazaala putin eyo sitoole taata wa putin aginnyonnyola putin maama wo lwali lutalo kyali west putin oyo mulaba ghetto youth akuza n'omutima ogu wagamba ŋŋenda kulumba ukraine russia bungereza mu nnumbe tugenda kwekuba never joke with someone who is been inspired by the ghetto spirit alumba ogu oyo bobwaine nabagamba ng'ali mu kalulu era nagamba gundi bano bajeno nembaga the only mistake gye musobola okwalaawe ng'oyo omusajja kumwasasinetira mu kampeini mugenda kulaba kyemutalabangako you have to protect that guy oyo bobi wayine nembagamba twali mu kampeini ne webakuba omwana ne bakuba essasi agenda namuziika tudde enkeera nadda ku luguudo kubanga omuntu ali inspired by that ghetto spirit ebeegi determination to byeri ayagala aba yabifuna obuulaba ba bobi mari bobi mari yali aperfominga bulungi mu amerika nga mugagga nnyo nadda mu jamaica n'atandika okkuba ennyimba ez'okununula abantu era bagamba nti abazungu balina bagamba mbu balina abazungu ke baamukola bwe bagamba naye yalwana nnyo okulaba kubanga yali half cast n'alwana nnyo okulaba ng'ajjawo buriji abaddugavu n'abazungu abaali bakulembera those are the people who have been inspired by the ghetto spirit nayingira olutalo ng'abalalo bayise kyekugambye n'akubasi redemption kati tunuulira ennyimba bobi wayine zaali mu kkuba those are revolutional songs bagambye abana tebaziraba kakalaamu tukyalina emyaka famire eyo olaba famire zaaba ne ziva mu nkola zezizawo ne zikanagguka eyo famire gy'olaba eyo maama eyina otufugako n'abaana be ate tujja kukkiriza lwa nsonga bw'obatunulira bwoti bayiriko omukono gwa mukama gwe batunuulira abo abaana ekisooka
guno omulembe tugenda kukiriza muntu munaku mbirowozo mwavu munaku banga abavu batufuze ko ne tubalaba balya balinganga gundi obora kwa abaine bitambu ne bayitata ebitega tisora we can't allow those poor people anymore kakati now kankubuli Baba deba jereka. Ate no si asose. Nori omwala abadde mukulembeze. Era mali nyala chikugamba kino nega nti kino eri ekyaliwo mu kaseera ka Solomon. It means this time at least abantu bavuddeko ku kiri kya Solomon nakugamba kyova olaba na katika gwe. Oyagala kigambe Alumina yakulembera abasomerako ku smaka tumumanyi. Jeno mulamba. Gomanya kintu kya Solomon wecha bapange kintu kiri ku boyo mwana. Era kyova olaba Bachi wakasujja ONRM journalist mu UK na wandi kangalinga avumira St Mary's Elio Smart ni echi gendera che challenge ngagala kulaga abantu tumana bobwe bamukutenenja gachi ali afa bagendo chijenga abantu bako ba boli namuga rufrasamira tugendo chizura ngawoke gwa maso kugambya abana basita wanga tuina no mulenzi eyasomera nga mukubu wananga gomanyi betusirikide kusomereri singata aliko bijayo Headmaster, gendo nonye headmaster. Ate mwatu wana wasajia magezi. Ugena kogerachi. Ate headmaster, bino mikenzo kugwao, nge headmaster weli, ahali yao. Nga weli. Nga nakule mbela baso mbela kwa alumina hayo, kunye unyudi. Echi ntubachi gata, nebachi tola kwa, ah. Neba hali wakubechi, bali wakubwa, saa kunye nyora. Nwati nye nyora. Bali wakubwa bebe gundi. David Beckham. David Beckham. Ya gamba ngeenda kula gana abana. David Beckham wagamba kula gana ne family. It means money. Kubanga paye David Beckham. INHT wachibaita Order of British Empire. OBE. Bagala sente mu. Balaga David Beckham mtieno family yaba yaga toka gana yagenda kuta reputation. Oh, nga mama ine social media abantu wakena bikuwa. Bagenzo kuhuzi kanga iba dide. Umacha segeza, abantu weba kuchawa kuchawa. Ata abantu weba agara, no kure chamba kwa agara. Teri ya jukira Yesu nti ya yambalanga rugabine ne kanzu eji. Why? Bari mamu agara. Teri ya jukira bibi Muhammad biyakola. Why? Ya janga mununuzi. Tutu nyonyola, no wabavu mina Muhammadi, gende ili tukuwa mkubi. Why? He came kununula bantu spiritually. Yesu tu mwagara, teli ya jukia na Yesu, ntia yamba langa, ekanzo ya jitekeza, uwe ya lita nabu, uwe ya lia nabu atia. He, siya ugamba, tutu nyumiza lugabie, tutu nyumiza kanzo ya Yesu, emuja ya yamba la. That comes to Bob Wayne. Bob Wayne ya mela, katika mkule, na katikutemu, Bob Wayne na marafuno, wa present wa wano. Asolo kutuwale miyake wili nga chaswa mnyumba yenge nwa chafui lafui ngari yao why e nyumba ye likechi sawe chenyumi chiku wali helikopitabi tia hao e nyumba ye vila e nyumba ili muka chicha abaye tagen tebe kutuka bata nika kutuda wali e choku wili bagande ati ukupeye mfamile tugenda juwa ino mutiba gumu mini swazi noze tupangisa babu enu wafuka president edi yawe e nyumba ye yefuka mkundi headquarters za ministry of defense Heri yari nga seta usi. Mick Wayne, weteka ofisi za Ministry of Health. Banjo man, zona za jenda, vana, bachala, bavubuka, zona za genda banjo man. Heyo, famine nganji itako. Hono mchala, ni ayini kayemba. Gendo na makagi. Hii, kati, aha, gaba famine zabanu, za kweto rula. Bazi imbye bali mbukure mbeze. Now, what am I trying to say? Bobi Wayne kati approving ze na vana bajja. Atechi ne unyisa. Buri Bobi Wayne gwatambula naye a very successful kati bano balete bana abetoloro gendo kula waliwo kubabuzizza usimanya kubakubye mboko waliwo kubatuziza kabina ne kajja Bobi Wayne abayo kati nubia ndi yali achiro second mchara wasoro kufuka gundi deputy mayor me atene oba deputy oba mayor nakawa memuri muyen ntinda ministers village nyo bari bagaga bari yeyo ani mayor wayo Mchala wa Nubianli. Nubianli ya yachiro uze zako liya veri ya kakakwa. Kakakwa. Ya yachiro uze zako. Nubianli. Oho. Ngo muja kwa. Laba Edi Mutwe. Oyo Edi Mutwe mtuwe nga teswa na kui samuruji. Nega gotuwana. Gunji liya guti. Guli nganga ngudo za Amerika. Mama nyabo batesi. Kakati chen kugambie. Bobi Wayne osoro muja kechikorimo. Obo mukisa katiaba mweto deba muja kwa mukisa. Wow. Abana be batanse kuba bakulembeze na kati Solomon Kampala nga je okwesimba kuba meya bwa Kampala odamo kunyumiza eri asiru kwago nze nzijjo kumaka luka Solomon kati no kankubuli Solomon Kampala muninde kaweze myaka 19 olabe sibwe bune basanti okulembeze bwa chairman
nibabu sani bajewe miaka no wakumi no muna na yesimbao yee inspiration nibaji jia kuwa chitabwe kati mwana nubia ninga tusua mua kurembeze nga chitabwe wa musibabatio aba abana bale ba chitabwe nga bala nyo mtu wabulijo betu wabu kurembeze kuwanga wano bali bali nga biuka bali yabuli tebe ani kubagaliza nabadde ndaba waliwo musajja ani Christopher Chabazi weka sese yenyina mingi topic number tujikola ditukola ebyovuze ne kanjogera ku katono kweyo namulabye nga akaba aka ojo musajja kankubulire yali wamanyi kakalaamu oyo musajja yali wamanyi nali mukaba liga seka teyafana abaana be liga se omulembo oguddako tunyumya ekyo yagala kwesimba kuba president ani oyo obwawa kozi nga pitira train kasitomba mu bantu pitira train nga biyenje kukunyi byebyo neba mu pitira train nga bigenda omuwa si flushing toilet pitira train kasitomba mu bantu gwe gomanya abantu bwekasese gundi first bali batadde aba basajja bebaba waya abantu bwekasese yali akutte FDC bwati singa oyo musajja akati singa ye president of FDC huyu nga akutta ati nono mbuganda nga tumuulya bwebamuwa wa minister naloza bamuwadde muguru minister awo anafuna milioni bbiri kitundu n'emmotoka no wa polisi ate tebakuwa abapolisi bangi oba tusobola baliisa ng'obeera wano ng'ogendako mu America Bungereza ng'okomawo like any other person nga kiggwa ate ye teyakimala nako kati ali eyo kabuwoko anti buli agira n'agira abantu mbade nge nagamba naafuruma naawaluka naakula ati batu werinyo wogeze kabuwoko bobo eno ya gamba aliye kabuwoko alimo kawa kakati yali wafudiso wa manya aliye panonke ni arab hey, what did you expect who are you chine chintu chabantu nogu waluwa ototuka panange atu anyimula program matu adenda chikabili mutani tuli mumeka producer atugobye na yote gede kakalaamu eno program njagala buli ajira batu atandikidde mbyankula akulana tuze mbyabukulembeze njagala ekugase puliriza obukulembeze wobo wazala abaana bali myaka 10 ne tebaina kye bakoze impartation ku society ya Uganda ojja kulwana nabo kati labono Patricia wezize 18 natidde nokuti akana akali akato kati ogenda kulaba entertainment bonanga bakagoberera bakagoberera batya tugenda okuba bagenda okagoberera abasajja bawanuluza bataliza naye tugenda okuba abantu emiggo otegeke ngamba kati oyo omwana ba inspiring oyo Patricia wa ghetto kids bangi aina from Uganda otegede abaana ba Bobweni bakulaze omwana okuba head prefect wa Green Hill nalia eyo Green Hill egatta amasomero ga UPE aga Kampala even wakiso atene mtu ajimala oyo yenalia in terms of capacity in terms of quality educational system babu gumiride no mko enalia jukire enalia wasomera bana ba minister omwana wa chakuranya yayogedde oruzunga tale ta minister na ba minister baga we give in town go manyiti no corona tukade kwa nakulumu campaign za badde za mwezi ngo bwana budde yeri kati abana ba baba lyomosi abana ba gundi rumumba aba professional onda mwenale bonna bazikuru basomerawo abana bazenga boga you know chacho we are going to give the sign of chagrany. Why I don't give? No. No, we're giving that one. That one, the boy is so nice, so intelligent. Oh, but when I pray, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nagamba mukwano gwange bebe kuli yayimba oluyimba nkola byafaayo yalimba buyimbi owemagere naabitambuliramu otegedde yakola byafaayo omwa nze wena kakasiza satrack Mbogo Kyagulanyi ye speech gyawadde nga amaze okulya nengamba tuli ku kiwa you don't know me just look at my poster mwana kyasolo kyogere ekyo actual nayo labika tambyako nengamba emyaka gyono omwana duli nalinegundi nomwana bebe kulu muganda wange ono
Alan, ne mugamba njagala kulaba ku sister hoya sembayo. Akakawala Faruku. Umanize, ne wali ekintu respect. I give respect to you. Nangapo mwana na mulaba you got the confidence and liked it. Ne mugamba, ne hili ndako, uja kuntu wala yanga njine chilabu. Esha amani. Nize nja, nadala haba nabo mbuganda wana abate fiebya. Kato yomwana wababwe, che yeyo gende choka statement. Tiaji. Yeah, sinzo convincing. Yoyo, kateli mwana mutaso la choka yanze Simon owakora ku BBC, BBS. Ya tuwari yao, nako mna mwana untia. Najeo kamila, nga zisimu inti ya mrikodinga. Namgosyo nemu, namga isomelo, namgamba. Namgamba. Ngaze simanyi tuyo mwana sana uko ugele bigambe kumi kuwanga wanungabila yika. Kujo katubale saba na utulina wana angama kumi ya habili. Ni mamu gamba, what do you want to become when you grow up in life? Nga wamiya kanine sato situnu. Kanesiri kiri ya wendi. Omae mwana chaya mwana mwana, I want to be in the TV like my dad. Ni mkwa ata kumutuwa na misi zao mkafe jabaz. Kumuongela kumu wa milkshake. Na, otakende. Yes, sir. Ya gamba, I want to be in the TV. Bwato ya chogea like my dad. In the TV. Na misa kafe jabaz. Kumugu ya milkshake. Na chogea ani na asini. Kataka geno kudu mwanaono. Ya gambi hata. Kicheba yita. Echo. Kati oyomwa. Oyomwa na Bob Wayne. Statement. Ya kubiela inyeji. Hey, na ya improve. If you it. Don't know me. Look at my banner. Look at my banner. Aba kureso yomwana kumia kejo. Echa, bato na chimugambi mugambi. Aba stake the why. Kacheba ita confidence. Leadership, it's at its peak. Kati banner e look, e talking over your gira being. Ate cheja gano, gendo gambe muno ya beredi mbu apartment ye wana. Gendo mugambi wood. Eso, wabata manji sume, ne, lokuwa esimu yeri yao. Nandu kureso, ned mistress wayo kugai yampe namba. Kugai mwana wange, he had to be there. Abana abasomere bana babagaga bakora mu government mbitongole segamanti bageto be mujerega akana kayogedde ne kawakuba ate waliwe yakesimbye ko chovola babataddewo bosoma post ya babi chagulanyi waliwe yabadde number 1 ne number 2 kuba head prefect chitegezo bururwa sadrak bwasinzoli in talking bali abana tibabaga government londa bano batulo bati muhoro ate horo siku enyiga babera no butunda ne soda na chi ne cake no imirali no yoga you convince them bagambye weyabadde wali okimanyi nti Sadrak yakapaini nzenga ye yamaze kulya nalyo kabagamba tatawe if you don't know me look at nebani nego tegedde je tugenda bali abana ebalabye ku kala nabagamba wano kala kati wali abana ze bategera red and Red and others, a Uganda kati abana bawan, University Masomero, Boba gamba kala zeba manyi, bakamba, red and others, kasayo gala red, zidia indala zigwamu others, do you copy? I copy. Ah. Akumata kumirante. Njagala basi vula, munonye, ah. Sisa wanga uyo gwenjo gela kumulawe ye. Ya vee gundi. Ayo gela uri China. Aha. Njaka basi vranga mbagamba. Banangi nze bulijjo mbagamba. Goya gela ukuncha renyi kakubienjo gela. Kala munga atuwa wana. Mbele. Tupate ku Uganda BYOGERE. YouTube channel subscribe. Follow. Kaye Wisdom official subscribe. Follow. Ayo gela ukungule yu kumata. Ayo gela ukungubila kusimu. Kukuna kukunamba yangi. Eri 0 musambu 0 M. Ana mwenda. Ana asatu mwenda. 0701-494039. Karika gaya katunanga kandoni ndo ika agamba. Akumanyo mwana yomu. Mugumu ninja kagamba katunanga yomu. Akaswa zaba abasama kari Sweden. Kagamba akumanyo mwana ya asafiriza. Budi wakula interview na agave namba. Kakati buririza. Kakalaamu. Erije tuli mukulongosa. Nongosa zaiba ama uliri. Esa. Ilaje tutula yomu. Je tutula. Ilatu zewa no. Ebye ebintu tubikola. Abantu baina babi sanga bansanga bina na balo bidina bino bene byo kuandika bana kati bali wan bala babu andise ate mwana wa mkwano ko tojja mbana bakatumba bali wan bani tojja babo ba gwe katonda baba yakola kino balekeba waandike bakole ki tubikola politically mwe bantu mwa bampuliza mpulize bwe mba mwagala tubanyonyere biri mu Uganda dala mwa bali mu diaspora banange mutuwagire Chenebaza kupobuwe nchi akora mchibina hache. Ya gula we surempi, ya gula kadi yoru wasa. Sibi ya buwele, waluwe chibina hache manye chigawa t-shirt ezo buwele. Wapobuwe ni wazi kula buguzi. Kaya uwe zidomo ya gala President 7. Ye, nesiri chidori yoba chidomola. Nzembele mwenti ni mkunyonyola chi. Chobola wosanga we nane mwa. Bate gela baga wisdom. Thank you so much. Because, buwaba agala kanso, bati ya kula wisdom.
sikusibudde hata nogendo mwetondere producer kuba twasize muta dochigeze tuga of course mikutujafete tumukutujafete kwe mara kumirembe kale ata kumira mpira aba 10.